ngaina bagebe ngenda bale tiramuulire kugulire leero ngerezeeko mu kabira wadawo kabira tebagala mbogereko ekigeza mu generation ne wavuma pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi ne famire ye okubafiirako kumbe bulijjo kamere ka mukulu kino kirekawo abakadama abegwaniza CEO generation projo kamere ka mukulu justice for wakadama papa tukoza atya kati omugambo guli mu group eyo bali mu kugeya ne papa alimba tya ndigeze nogo ogukazi generation bujene wafira nga avuma buli kiramu avuma buli kirimu kumbe buli jo alwandira bintu byabwe I came using photo zengenze